tukolesa kabaka waffe kulika. Sabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II mukwogera ku eri Obuganda ku mukolo gw'amazaalibwa ga emyaka 68 agajaguziddwa mu Lubiri e Mmengo, alagidde abantu b'okwongera okusosoaza obumu wamu n'okwegatta kuba gwe musingi gw'obuwanguzi. Okwegatta gwe musingi gw'obuwanguzi bwaffe. Ndowooza ensonga eyo njagala okugiddamu. Okwegatta gwe musingi gw'obuwanguzi bwaffe. Mu kino Kabaka agamba nti kyeyolekedde mu kulwanyisa endwadde ez'enjawulo ng'akawuka ka mukenenya, bw'atyo n'addamu n'akubiriza Obuganda okwongera okwekebezaamu n'okwejjanjabisa endwadde ez'enjawulo okulekeraawo okufuuwa ennyo sigala wamu n'okulekeraawo okufuuwa etemmindi. Nga tukubiriza abantu baffe okwekuuma, okwekebeza n'okwejjanjabisa era n'obutafuuwa nnyo sigala, era Katikkiro bwe yagambye. Oba okunywa ennyo emmindi. Empologoma bw'etyo esiimye abateeseteese omukolo guno wamu ne bannaddiini abakulembeddemu okumusabira olw'okutuuka ku myaka 68 wamu n'abamuleetedde amakula. Tuddamu okwebaza abateeseteese omukolo guno n'abo abakulembedde okusaba ebigambo bibadde birungi nnyo. Abatusanyusizza n'abatuleetedde amakula. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga naye mu kwogera kwe yeebazizza Olulyo Olulangira abaweereza ab'enjawulo ab'omu Lubiri abazze bakola emirimu egy'enjawulo okulaba nga bakola n'okwagala wamu n'okukuuma omutanda. Bw'atyo Omumbuga era akikkaatiriza ng'Obuganda okujaguza amazaalibwa g'omutanda nga bwe butatunuulira butunuulizi myaka gye wabula Obwakabaka butunuulira ebikulu mu Buganda bye buliko mu myaka gino. Amazaalibwa ga Cuucu tetubala bubazi myaka 68. Tutunuulira ebikulu bye tulabako mu myaka egyo. Bye nnyinza okunokolayo bingi naye temusiibe wano. Kankone ku bavubuka abalabiddwa ku mwanjo kumpi mu buli nsonga ya Buganda, kino kyali kyasembwa kulabwako ku mulembe gwa Kabaka Mwanga II. Mukuumaddamu era azzeemu n'ajjukiza abantu ba Kabaka ng'amazaalibwa ga Kabaka bwe gazze geesigamizibwa ku by'obuwangwa n'ennono okusobola okukulaakulanya Obuganda. Ekirinyumizibwanga mu mirembe egirijja kwe kuba nti Obwakabaka bwa Buganda bwaddawo nga Ronald Mwenda Mutebi yazize engoma. Bwaddawo nga Kalema Kansinjo wa myaka 38 kaakati awezezza 68. Ekiraga nti bino bye tuliko bya nsonga. Oluvannyuma Kabaka asiimye n'asala keeki wamu n'abaana b'engoma ey'amazaalibwa ge gano ag'emyaka 68 bw'atyo n'agabula Obuganda wakati mu ssanyu. Kabaka era asiimye muyimbi Palasa amanyiddwa nga Pius Mayanja Mulindwa okumuyimbiramu oluyimba lwe lw'abadde awuliriza ng'akola dduyiro ku buli ku makya ekikyamudde abantu babadde beetabye ku mukolo guno gw'amazaalibwa ge. So Pius Mayanja mu kwogerako naffe agamba nti afudde essanyu okulaba ng'asiimiddwa omutanda. Ng'omukisa gwange era nga saagala kikome ku nze nzekka, nsaba Katonda atekewo amaanyi ag'enjawulo kituuke ne ku bayimbi bannanga abalala. Kino ekitiibwa ky'amaanyi nnyo nti njovu sisobola jimira bw'omu. Yogayoga Ssaabasajja Kabaka okutuuka ku myaka gino 68. Karol Nakibuule, Dot TV, Amasukulumu.